Keteria Kushid Banu myaka 37 afiridde mu Masindi Hotel. Ono nno ayina obutuuze era nga mu Ngereza. Basobodde okuva ewaabwe mu ggwanga kusobola okujja wano mu Uganda okulambula munnange. Ebyokulambula no ebiri bingi. Yazze n'abenganda z'abalala 9 era webato ne batuuka ne bawumula bulungi nnyo era ono n'afuna naye ruumu ye. Ruumu gye yafunye yabadde room 11. Bwe batyo zaabadde ziwera 6:00 ku lunaku olw'emmande. Ono nno ne bamuwulira ng'alaajana. Bagenze okutuukawo n'abagamba nseeredde we mbadde nva mu kinaabiro anaakomeza okunaaba. Era mpuli embeera si nnungi. Baasalawo bamufulumyeko ebweru batetekanye balabe ki ekiddako. Balowooza nti anakkakkana n'oluvannyuma bamuzzeeyo. Ebyembi teyasobodde kubanga asimattuka era n'afa. Kale agamba oyo agenda maaso n'okubeera nga gafuluma. Ebiseera ebisinga gatiisa n'abalambuzi. Naye nga omanyi nti accidents zibeerawo buli lunaku abantu ab'enjawulo bafa. Kati oba twalaganya na Katonda nti nayina kuwa myaka bwegiti. Okufa onaona kusobola okubanga kukusangawo. Osobola okubeera mu nsi yo n'obeerawo emyaka gyonna kati ujja abadde wa myaka 37 ng'oli mulamu. Ale n'otuuka e Uganda, ale n'ofiira eyo. Kale mwabaze okujaganya okusanyuka n'okulambula ate ne mudda mu maziga. Naye ng'era bw'omanyi tosobola kusazaamu ntuuko za Katonda. Bw'abanga ayagera bw'atyo ne bw'okola otya tewaba kiyinza kudda mabega. Kitalo nnyo kitalo ddala eky'omukyala Ketereya Kushid Banu yagenze maaso n'okubanga afiira awo mu Masindi Hotel. Kati nga tugenze kere South Africa, abalumbaganyi babiri be bagenze maaso n'okubanga batta abantu 8. Bano babasanze ku kabaga akamazaalibwa era ng'omwami Vusunzi Sishub myaka 51 yabadde ajaguza amazaalibwa ge. Era kubagenze maaso n'okubanga bakubwa amasasi 8 kwabaddeko abasajja 5 kusana abakyala 3. Bano nga batemera mu gy'obukulu wakati w'emyaka 2 n'emyaka 64 baafudde. Abaabakubye abadde abasajja 2 oluvannyuma ne badduka. Poliisi mu njega eno yakuttewo 5 nga bakyagendera ddala mu maaso n'okubeera nga banoonyereza. Kale munnange kitalo nnyo kitalo ddala. Omulala asobola okubeera ng'ayagala kuttako omuntu omu ne ne weesanga nga ne basaalumanya ne bannaalumanya bafiiridde mu njego y'emu. Kitalo nnyo kitalo ddala. Katusabe apoliisi mu bitundu byeyo oba mu ggwanga era South Africa yeyongera okunoonyereza kubanga enjogo eno yabaddewo ku lunaku olw'essande olw'eggulo mu ggwanga eryo erya South Africa. Kale zisigala mu Rishiti.